nga fena tukimanyi nti eno wiki ng'etandika ennaku za mwezi nga 9 Monday it was our independence Uganda. Ba celebrities baffe ab'enjawulo bavayo ne bakola photoshoots ez'enjawulo wamu n'abo ba influencers ne ba fashion designers ab'enjawulo. Katulabe ku shoots ezo ezasinga obeera nga ate zitrendinga ku mitimbagano on Independence Day. Okay. Tutandise ne passion, baby passion, all the way from TikTok. Yeah, your photo shoot yeje yakola. I love her smile. I also love her content. Chemanyi buli muvubuka baby passion omutegerera dala bulungi. Her photo shoot was simple nga wogirabye. Ne tujja kweno photo shoot eyaba models abayambalizibwa omukulu Case Divo Collections. Oba muyite Kaijuka Abbas. Ye yayambaza abo bamodo bolaba. Ne tujja tukuletera omukomu olabe the beauty about the colors and how Divo Collections they are coming out neno look jolaba ku screen yo. Oyali model number 1, then this is model number 2. Colors ngabo ziraba bekumiro beera nga batambulira ku colors eza Uganda national flag. Then ono basically it was about the jewelry and then the eyeliner eri wansi yali ya yellow. Then tujja tufuna Posha fena tumanyi ba TikToker. That's how their photo shoot came out. Yakozesa endeku ne bazikolamu okubika nga akalega. Then the gentleman ne bamukuba just simple. Olaba simplicity naye ng'erina that touch of beautiness. Okitegeera. Mu ba celebrities twaina like music yakozesa just kyetuyita ekikoyi. Divorce kyetuyita ekikoyi. Yakozesa ekikoyi okolamu ka blouse akalungi akamutulako obulungi nayambalirako empale eza black. Then tujja tubane one and only our Miss Uganda Hannah. Hannah yayambala ebiteteeyi naye specifically ngena soka njogele kono makeup. Yaleta in most cases abantu bategera nti independence bagenda ne bajja ne bekuba gu eyeshadow guyitirivu ennyo nga tablendingiddwa bulungi ba makeup artists tebamublendinze bulungi, but I loved how they blended this eyeshadow. Olabira ddala nga bagezaako okugjayo colors eza national flag naye nga tezipopinze nnyo naye nga bw'oziraba ziri very very beautiful. Awo nga tuvuddewo bayambala ebiteteeyi Hannah. Then akatete yako kalaba very very beautiful era nga bw'omugjayo n'omulaga abantu n'omugamba ono ye Miss Uganda waffe Hannah yene yabadde photoshoot ye eya independence omuntu alabira ddala nga kyoyogerako kya class. Then bakola neyo photoshoot esembyeyo eyabo abawala abalala beyawangula nabo okwali first runners up then ne second runners up. Tukyali mu program fe tuliko naye ngena ba nkomawo never darlings all the way from Winston High tusobola obeera nga te tuwanyisiganya ebirowoozo ku mulamwa gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Tovaako nkomawo.